Jibadde Miranga nakwazirana ku ofisi y'omubaka wa pulezidenti Wakiso Justin Mbabazi abatuuze okuva ku byalo bisatu okuli Ssekwa, Musisi wamu ne Kakunywa abaagobeddwa ku ttaka omugagga amanyiddwa nga Dr. Kagwa Apollo nga lino liwezaako square miles 3 nga mu kiseera kino bagamba nti bakola gwa kubundabunda. Gye buvuddeko minisita omubezi ow'eby'ettaka Sam Mayanja yakuba olukiiko ku kyalo Kakunyu era n'alagira RDC Mbabazi okuzza abantu bano ku bibanja byabwe era n'omugagga Kagwa n'akwatibwa ekyasanyusa ennyo abatuuze bano era nga bano baalabwako nga beeyala ku ttaka okwebaza minisita. Mwenna mufune ekiseera RDC nkulagira zaayo bonna abajja bakubanja baabwe kaakati ye Mbabazi ng'okozesa abapoliisi batuwadde Kagwa akwatibwe. Kyokka oluvannyuma lw'ebbanga okuyita nga tebalaba kiragiro kya minisita bwe kiteekebwa mu nkola kibawaliriza okuzinga ku ofiisi ya RDC Mbabazi nga kwe kubadde n'omukadde atemera mu gy'obukulu 100 Kimuli Christopher gwe twakulagako wiiki ewedde ng'ono bakira akaaba bw'agakomba. Kubonaabona kwereere n'abantu bange kusula njala. Abamu ku bakadde batuuse n'okwoza ku munye nga bagamba nti mu kiseera kino baafiiriddwa wabula ng'omulambo guli Kiboga nga tebalina ngeri gye baguleeta kuguziika olw'ensonga nti omugagga Kagwa ebijja byabwe yabizingiza sseŋŋenge. Bano tumuziika wano e Kakunyu katukyali Kiboga tubonaabona batubuuza bwe tuziika omuntu tetuyina. Minisita yatuddiza ekibanja ekya Lusiya ndiweereza na guno gwaka RDC agaanye. Tetumanyi kiri wakati wa RDC na dokita. Buli lunaku tukaaba amaziga Mukama Katonda wange President Prime Museveni mututaase embeera gye tulimu yakubonaabona nze mu nsi muno simanyi kye ngenda kukola kaakati tunoonya watuziika omuntu omwana yafudde emyaka 20 tubonaabona tusaba busaba tugenda okumuziika tetusobola kuyitawo kubanga dokita yasiwa ku kibanja kyaffe sseŋŋenge maama RDC President yakutuwanga tumanyi nti gwogenda tuyamba gwaliwo nga President tubonaabona. Boogeredde RDC ebisongovu nga bagamba nti tabayambye kusaba biragiro bya minisita mu nkola nga bino bye bimu ku biviirako President Museveni okuvumaganyizibwa. RDC Mbabazi atubuzaabuza mujje ku mande tugenda kola bwe tuti. Yateeseewo n'obupande nti no trespassing miliyoni 5 kakati tuzijjewa. President ekimu kyayisiza wano mu Buganda obutajiwa buti bululu ne bagikuba kalulu twagala tuddizibwe byaffe. Balajanidde President Museveni okuyingira mu nsonga zaabwe kuba bangi kati basula ne basiiba nga ne w'okusula waafuuka kizibu. Nina ekibanja kya kitange bamuyita Donald naye baatugobako tubonaabona nsulamu baana mu ffumbiro twakimubonaabona nga kitange yandekera ekibanja. Tubonaabona ffe abasajja abakulu tutule ku mizigo tuzadde abaana baffe baagala tubaweerere kyokka ne kakati ndi ku ddagala wano naze ndi ku ddagala banzize ku kitanda. Bammanja ssente nakati sinnaba kulya kantu konna twasuze enjala n'abaana bange ekibanja kyaffe kiri wali. Tusaba Museveni atuyambe butudde mu kibanja kyaffe naye lwaki tubonaabona bwe tutyo. Bwe twogeddeko ne RDC Mbabazi agamba nti ali mu nteekateeka y'okussa ekiragiro ekyamuweebwa mu nkola era ng'alambuludde bw'ati ku nsonga eno ng'ayita ku lukomo lw'essimu. Ensonga ezo mbadde nsaba abatuuze b'e Kakunyu babeere bagumiikiriza mu wiiki ng'emu nataddewo komiti emale kunoonyereza bannannyini bibanja abatuufu nga komiti eya district ya security egenda kukolagana ne chairperson w'ekitundu eky'e Kakunyu n'abakulembeze b'e Kakunyu okulaba nga tumanya ab'ebibanja abatuufu be baliwa kubanga lwaki nkikoze nti ebibanja ebyo bagenda okuddizibwa bamaze emyaka n'emyaka nga tebabiriimu. So toyinza keera ku makya n'ogamba nti gwe nannyini kibanja twala kino n'omubbi kati ayagala kibanja awo n'omufere ayagala kibanja awo n'omulimba ayagala kibanja awo kyatayinaawo. So twagala abannannyini bibanja abatuufu nga tuyambibwako n'abakulembeze n'akakiiko ke nataddewo okulaba nti mu wiiki ng'emu abantu b'e Kakunyu bagumiikirize bannannyini bibanja badizibwe ebibanja byabwe. Lwako abantu baabwe waba nga waliwo ebijja abantu we baziika kimanyikiddwa bulungi wano mu Buganda ebijja kintu kikulu nnyo kirina amakulu manene nnyo. So wabaawo ebijja byonna omuntu n'afa abantu baddembe okutwala omufu oyo ne bamuziika ku bijja. So subira abantu b'e Kakunyu wabaawo nga baafiiriddwa
ngaawo ate wennyini wadde tebanadizibwa bibanja byabwe naye nga waliwo ebijja bakkirizibwa ogenda ne baziikako.